mbabuzako abalunji abampuliriza mwe balikwe kumira ku Progen Media TV gwe atana makula like kanto subscribing agenda mazo chikole mbwangu nyo tusobola kuongera yo amauli gafa entertainment sakuna gasports gasange ku progenmedia.com wale amauli la malunji atana malunji enyogo tasanye kulabika nti osunga kutumide ko gwe ku medeyo na jolingo tuliriza je baliko jo tusake ngalo nyungira okukakasa tero kugamba nti Miss Harriet Nachiwedde yali agenda mazo nokulabika nti a campaigning mu sub county ye Kayonza oluvanyuma lw'omwami amanyikiddwa nga Mohammed Ssembogo okulabika nti yatera yalekulira ekifo kya Local Council 5 bwatyo nakkirira e Kaganga omukyalo ono avuganya n'abame Andrew Mwonge Wadimba Anthony Boniface Wadekobe Majidi Nyanze Jamil Kamoga bagenda maaso n'okulabika nti natera bali mu kampeyini okusobola okulaba nti bawangula ekifo kino naye njagala okutegeeza nti abanopo bagenda maaso ne babanyikiriza ennyo ne babakola ebintu ebitasanidde we bali betadde mu ddene ogende Kayunga okuba kampeyini nga bagenderamu ambulance we batyo babakwata atera ne babayimiriza naye ne bagana okulabika nti bayimirira bagana kubanga bali bakimanyi bulungi nti we banayimirira bajja kulabika nti natera babatulugunya bwe batyo ne basalawo okutambula ne bagenda bali mu motoka yumba kwa parliament owalubaga South amanyikiddwa nga Aloysius Mukasa mweno ambulance mwe batambulira ne bagenda ate ye omwogezi ayogerera police amanyikiddwa nga Miss Helen Butoto musezi wa regional police yategeza na gama nti babayita abanupu ne bagana okulabika konti natera bakiriza abasirikale okubaza kubanga buli omu ayingira mu kitundu bagenda maso ne bamuhaza naye abanupu bagana kubanga bakimanyi bulungi nti we banakkiriza okubakwata bajja kuba nti natera babatusako obuzibu era bakimanyi bulungi mu kiseera kino mukimanyi bulungi nti batagetinga abanupu abakwatako bajja kuba natera babasiba Nurecho, meseze ono Ariete, Nachiwedde, tumusabira buwanguzi boka, nge manyo bulungi, tinopu uliwe genza, ebe tuwala HFOHO kumwanjo, nja kuwana tera nkuongira maulide amalala, aga kwa tagena kuonsongeno ani agenda kuwangula muwangu dara, tusani kulabika konti na tera, ukina maso osuwe amaulide gano manji nyonyo gegendo kulabika konti na tera, nkutusa kuwa yongi lukua kumira ku Progen Media TV amaulide tuina manji nyonyo tosanye kulabika konti na tera ogasuwa maitirivu nyonyo weyongere okujia kumirako viendeta benji nyo tosanye kulabika konti na tera obisuwa mbande njaga lanku tegeze ntino abana vano upubagina maso no kulabika nti baba tulugunya mungeri egamante baino kubaku watababa teke munda baba gali deni wankubade baba kula kampeini okusinga ebibina ebirala njaku wankuongina maulile amalamaji nyo tosanye gasuwa kamale kamalibize okujia